omwana obuwala mumugoteko olambo atambula musibulunji ebintu ebyansindikiriza nga nkyali muto byebingi kubanga nali nkyayagala nange okusoma naye taata wange yagenda n'afa ate nga mama wange mulwadde era nakati gyali mulwadde tali mu mbeera nnungi mulwadde akawuka neddaba nga ssente tayina nange n'ensalawo nzijje ne Kampala okukola nange gye nafuna omusajja nga manya ajja kusangula amaziga gange n'ennaku yange naye omusajja nandeka mu nnyumba n'abaana nze nga nze ndi mwana wa buwala mbeera nzekka bazadde bange banfaako naye obulamu bwe ndimu bw'omugotteko si bulungi abasajja ngaffe abaana ab'obuwala eno mu mugotteko batutta waanyanga kale bwe bakusanga ng'abeera ayagala abeere ng'ali naawe ng'ate gwe toyagala n'akukakokola ekintu ng'ate gwe tokyagala.